Mbasamu nye chitiwa mwe, abanywerera ku Makerere TV. Nadam programu eno omuntu w'abantu nga Bridget Namitala yajikuteho. Ona kwa loja kwebuza waje nkutute. Nkutute kuchalo jungo. Nga njagala kulabe jungo asangibwa enakauka ku mu district ya MPG. Na njagala tutunulire omusumba DJ oba abamugo muita pastor owekwe kalakasa. Martin Ssempa yani. Bingi bize bimwogerwako. Neddala olutalo luno alukuta atya lwali mu kampeyini eyo ajja kubagibabuulira. Ate ekirala kiki lwaki abeera agugulana ne basumba banne obuzibu buvaawa. Y'ensonga lwaki olina okusigala ng'otudde mu ntebe yaawe w'otudde osobola okumanya byo bibadde bitya ebyafaayo bwe biri bitya bamuzaala wa yasomera wa nkuwangula amazina ga break dance byonna ebyo byonna bibadde bitya. Makerere TV nkujjukiza nti programu eno bannaffe bali abaprofamu be bafaayo nnyo okulaba nti ekutuukako bulwa Sunday ssaawa 3 ez'ekiro. Njagala osigalawo era munneegatteko tugende tumumanye ebyafaayo bya Pastor Martin Ssempa biyimiridde bitya. Yes, really. Everybody said, thank you, dear. Okay. Njagala musomesa era njagala kuyisa akalangu. Njagala omusomesa anasomesa abaana bange ki? Oluganda. Gwe taata waabwe. Nze kitaabwe. Nsomesa njogera naye ndi kakati a e i o u. A ba cha e. Kakati ono namuli. Jangu wano. Ono. Ono Abigail namuli Ssempa. Hey, twamugatta kone ya Debora. Bagena tuyimbira mu you'll sing us a song. Ono Ariel Kisache. Kisache. Aine myaka emeka? She's 4 years old. Eh na. Ono Makai. Ssempa. Kitala. Kitala nga kino ekiso. Emyaka 10 nemu. I'm 7 years old. Omanyo Luganda. Kitala. It means a sword. I don't know. Speak in Luganda. Kali? Mukama kitange tukwebazula abagenyi baffe, kwebazula Bridget, kwebaza mukama olw'ekiseera kye tuyina okusobola okuwa obujulizi eri obulungi bwo erife. Kwebaza olw'amaka gaffe ne bakwano bange abali wano n'abajja. Taata ayi mukama tusaba omukisa gubeere erife n'abo abalaba televisioni. Abalayi ba bukedde abalaba programu eno. Tusaba omukisa mukama eri emmere gye tugenda okulya kyayi akatogo n'emboozi gye tugenda okunyumya. Ogiwa omukisa. Tusaba bino wata Yesu Kristu mukama waffe. Ono kisaakye. I don't know. Namuli erinnya lya mama wange anzaala. Namuli nze banzaala na Luzali. Masaka. Nsibuka na Luzali eyo. Mumakaga omukyala bali bamuyita musomesa na Namuli, Dorothea Namuli. Ne kitange nze saamumanya. Bali baba erinnya lisalimanya yali musajja muzungu muyindi muganda ondaba enviiri za munyerere
bwentyo kakati emirandira gyange gye giva naye kati nze okuva ennaluzaaliyo mu kyalo ku parish okutuuka gye ntuuse ne mpasa omukyalo ono omuzungu ava e New York omumerica ebyo bye bigambo byenjagala okubulya naye nga neebaza Mukama. Wange, Yesu, I'll sing. Look there. Yesu, to Bridget. Yesu, wana wakatonda. Wange, Yesu. Wange. Sebo, Pastor. Njagala omuntu ali ku Makerere TV omubuulire. Ennaluzaali okuzaala mu maka gaani. Akadde okutandika olugendo lwange okuva ennaluzaali okutuuka e Kampala olina okusooka okumanya naluzaali yewa. Naluzaali bw'ova e Masaka ogenda Embira wakati awo waliwo ekyalo bakiyita naluzaali parish nene nnyo. Mange yali mukazi musomesa yali afumbiddwa ekyamuliibwa kati bwafumbirwa obufumbo bwe ne bufunamu obutategeeragana n'omwami kati najja eyo ng'omusomesa bamudispatchi nzeeyo ennaluzaali kati olw'okuba ekiseera ekyo mu mwaka 6/7 kati gye yasisinkana taata wange mu Masaka omwo n'okutuuka kati kitange nze simulabanga kwera saamumanya wadde okumanya erinnya lye naye manyi nti yali muzungu muyindi muganda muzungu muyindi saamanya kubanga era yaŋŋamba nti nno Ssempa okuzaalibwa kwange nazaalibwa omwami omukyalo omuganda ate omwami muyindi muzungu abataali bafumbo ate ne ennaku ezo enkolagana nga teriiwo kubanga omukazi omuddugavu omuganda okuzaala omwana mu muyindi kizibu era yaŋŋamba nti bwe baabuulira taata wange oba abantu ba taata wange abaali bamwetooloola abo abakolayo oba mu bizinesi ya taata wa jajja wange ne bamugamba toyogera sirika ekyo tekibaawo omuyingi tazaala muddugavu kati okuva Ssempa gy'atandikidde ntandikidde mu lutalo era nali si nze nali neebaza Mukama nti mange teyakuula lubuto olaba Bridget looza Uganda watali Ssempa ensi ekyaliko Ssempa kintu kikyamu nnyo ani yandinyenyeza abaana abasodoma mange yali mukyala munaddiini musomesa alwanyi nnyo okuza abaana munaana nze ndi wa munaana last born ne bali abaasooka yali yeetongodde yali musawo mwami kyeyune ekyamuliibwa kati naye tukuze nga tukwatagana bulungi naye olaba okufuba kwa maama kati maama ne bamusengula manya abasomesa bakutambuza kyalusowe bakujje kitovu bamututte kyalusowe kyalusowe bakututte kimanya kimanya bakututte kitovu kati era naffe buli mwaka nga bakutambuza manaye kamba nga naffe tusenguka kati amasomero ge nasomera mu primary mangi somera ekimanya somera ekitovu somedde kyalusowe nvuddeyo nzizeewa kati gy'emyaka egyasooka erinnya lya Ssempa lyo nali ndimanyi kubanga maama we nali mumanyi Ssempa bamuzaala naluzaale naluzaale wala bwe wova Masaka ng'omanyi naluzaale mutufu naluzaale wala ngatusubiremu muntu wa luzungu ava naluzaale kimu ekyokubiri Ssempa yasomera kyalusowe kati kyalusowe bwoba muva Masaka nze nva waffe Kako ndi mutabani wa Kisitu twakunakulira ekyalusowe kekasomero kosembayo gamba nti onootwalamu omuntu asome Ssempa nga yava kyalusowe kati nga tumanyi munne Masaka ki ave naluzaale n'asomera ekyalusowe kati oginamumanyira Ssempa ye muto wange bwe twazaalibwa maama waffe ng'asomesa kitovu St. Pius neye last born maama nze mukulu yeye last born naye nga yakulira mikono gyange bintu bitya mu kibiina kiki kyasinga okutambulira oba okukalubiriza
Kudeno kuderi na ina mukuru wange kaziwe omanye ebiseera sabikwatanga bulungi ate ekimanya nga bali disciplined bojaleti nga kaisa bakibwoko naye ndi mukuru wange oyo kaziwe bambi yaina omutima mulungi nnyo bwe natuuka leti ne bagandi bagenda kundi ya kibwoko ndi muba P1 P2 nagandi musomesa kubanze kadi mukuru wange naagalamira ne bamuliye bwe migonga 5 oba 10 olw'ekibi kyange ekintu yo sikyerabira mpozi n'ekibi kyange olumu nagenda wano mu bakatuliki wano awali ebijjukizo nali mwavu nnyo nga ndi kuyalla nengenda nenteeka omukono mu basuula essente z'abajulizi ne nkwata mu kabbo nenga nengula soda ne keeki era bafaza abanaye mu nsonyi kati neyongedde okuddugala akasana kano mu biseera ebyo nga ninga ng'abaana bange ate kati ng'abaana bajja kuyimbirira jjukira mu 71 yagoba abayindi bazungu kati nze bwe mbeeramu awo abaana abamu banno si mu bubi naye mu kujerega nga bagamba laba magoba ga Uganda India bwe yajja Uganda amagoba ga Uganda ye Ssempa kati ebyo bakwerabira mu boxi mu kisaawe nga bagenda oyo bamwerabira mu kiboxi ebimu ebyo biruma naye byali tebiva wala sisanga mu bantu bange kye tuyita discrimination kati awo byenzijjukira ekimaanya kyalusowe n'obuzibu obuzibu omanyi bwobeera ticha sente tezirabika nzijjukira nti waliwo ekiseera we twatuuka olunaku lumu nga tusengusa okuva wantudde kyalusowe lwali lumu tujja ne tufumba emmere mu binika banga esefuliya zaali teziriiwo sijjukira oba tubaitu akasenguka ne tugifumba mu binika tufumbamu amatooke tufumbamu necyayi ne tufumbamu n'emputa egamba mu binika emu nekati wali onywedde ekyayi alimu emputa Bridget wali onywedde ekyayi abonye emputa naye gye tuva wala gye nasooka okufuna kwambala engatto twali awo ku 1966 awo ku lugendo e Nabugaba awo P3A nga nvaawo P2 P3 bwe nvaawo okugenda e Masaka okusoma ku Hill Road awo mmange bwe yasooka okungulira engatto za bata nazisuza mu keesi sagala zikwatako kati tunuulira engatto n'olaba ng'ekintu ekya bulijjo no ne kabalagala ne muyigo mukolera awo kubanga okugezaako kuyimusa obulamu